Tekateka ebirowozo byo n'obwongo bwo for the future. Because there is a future. Your future is in the hands of God, who have preserved you until today. Rambegayiridde nnyo abawuliriza ebigambo bino. Ero nange service ngikoze ng'omwoyo omutukufu bw'agimpadde. Naye lekerawo okulowooza ng'abalala. Abalala kati bali mu kupatikana banoonya batandise okulokoka n'ababadde beebase mbu bakolerere Christmas. Banoonya ssente za Christmas n'agabbi. Nago gagolokose gabbire Christmas. Imagine obukafiri obuli mu nsi. Nti omuntu mubbi atemula abalala, afera abalala, ku Christmas abeere bulungi. N'omuza nti Christmas kiwa kitegedde. Ekigambo kirimu ebigambo ebi. Christ Mass. Christ Mass. Ekibiina kya Kristo. Ekibiina kya Kristo ky'abantu abatali batamiivu. Ky'abantu abatali benzi. Ky'abantu abatali babbi. Ky'abantu abatali babulabe eri eggwanga lyabwe. Ky'abantu abatayigganya bwakabaka bwa Katonda wabula ababwagala. Christ Mass. Christmas. Owulira Christmas kubanga omuzungu ti ajijja mu nnyo. Naye ate era mbalabula nga bukyali abalabe ba Kristo baagala okulekawo olunaku nga lwakunywa mwenge lwakwenda lwakubeera mu bidisko biduula kati ng'ekigambo Kristo bakijje nawo bakolawo X. Awali Kristo batekawo X. X mass. Kati mwabawulira mbateeseteese mu gwa kumi. Togulanga ekintu kyonna ky'otimba nga kuliko X mass. Totimbanga ku dduuka lyo X mass. X mathematically. It means unknown number. That's why even today, mathematicians are still figuring it out to find X. Exiteriyo wandizule endala nena kati abantu bakyanoonya X kati baagala ekibiina kino ekyagala Yesu bagende nga bamumwerabiza bakyerabiza Kristo kati awali Christ project yabadde mbavu ya myaka ngaaga ngaatane giise batandika mpola okusawo X X ne batuuka n'okuba nti bwe baba wa masimu naawe bw'oba owandiika Christmas oyagala kozesa short form Xmas. I'll meet you on Xmas. Where? Abawandiika text message mwegenderesenga nnyo Katonda temumu abbreviatinga.